Kale, mwebali nyo, mwebali dalo kubanga mugobeda Uganda Lifestyle. Nze Salina Sif, mwasuze mutia, mujibali kejaliro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwebali nyo kubanga jimuli mugobeda wichetukola. Kakati, njagala kutogeza gwe muna Uganda kwa sate mpozi nawe. Ayagalo kubanga ukumumbiri gunga mlamu. Okulia emmere yetali mulewe wona. Mwebali kansa na dalo webyuma nga mulia ebinyewe bisekule. Nechinu mwe walokulie binyewe bisekule nebyuma bigenda baluaza endwade zimbeno kuspendinga yako kadeno kade bwensimbi kakati gwabyagala nkubira ku note 783 595 79 oba teko messaging ya WhatsApp tubenga tukwatagana mbuji bonabo yagala sakate mpozi nokuba nti bijja kutuka ku au wenyini wona abera wa hotel restaurant wenna chijia kuwa nga tempo chikuliwa nga mwona abu chandande. Kakati, Edwaliro liremedde abalongo. Elanga wanubagamba na kawele kwa saa tempo zinesa alongo. Basa sulubu kadabili mkamu. Basa okiwa bawae omwana wawe. Yasigado wambi kubalonga bazalidwa. Omunga yabuse. Oba yavudde mulambo ensenu. Binono, bili saidi wali. Kansanga, machi ndiye division. Wali enjegeno nalongo Beatrice Kaunde ngono wa miaka 3 kusane salongo Hakim Buwembo bambi bali mukulajana tebalaba ku mwana wawe omwe yasigalawo kubanga omu ye bambi yasula kubanga teyasukka buzale nabanga vambula mbweseno kakati okusinzira ku mboze eno jeva baje yava ange nakuzumweza 2 mu 2 bambi nalongo Beatrice yalumwa olubuto ne wankubadde yali yagenda damu dwaliro side za wali kumukwa ya general hospital ensambya ne bamutegeeza mmokebera nti alina balongo wabula singana baba zadde bulungi bache twalise no mod delivery ajja kuba sose mitwala 3 eja Uganda wabula mumbere eyo ngenda kusomweza 2 mu 2 omwezi gwa December bwatyo omukyalo ono yafuna okulumizibwa mu lubuto oba yafuna complications mu lubuto lwa miezi 7 joka bwalumizibwa bwatu nasolo kubanga duka mudwaliro lino elya mukoa ya general hospital asolo kubanga munangi yebuza buzibu kiki ekibaddewo oyatukayo bwetu bamukebera okusinzira ku mbere yaliwo nga vamu amazzi mangi namugamba bino bitu tuseeko ate weyongereyo era gamba nti musawo omu yamulifaringa oba yamulagira oba yamuwa amagezi yongere mu dwaliro elya medical hub ekololo era omuchara bambi olokuba nti munaye ulambu ali bugenda bali tebalina chakola jukiro butu lwa miezi 7 rufunye complications ringo lwagala okuva munaye ebintu bila benge ebyo akati munange bamutwala mudwali ino lya medical hub ekololo nasolo kubanga yalongosibwa kuba bamugamba techicha soka kubanga tempo zitukuta kubanga kya bulabe eligwe aze kusana abana bali mu lubuto ku miezi 7 bwe batyo bamulongosa eranga bamulongosa mu abano bana babiri wabule echena kuwaita wena ku zaalinga 2 omu kubana abazaalibwa nabanga yavambula mbwe seno obo mulongo omu kanino ni wasigala mulongo omu wabule lokuba nti abana bano bali bazaalibwa tebatuuse oba bali balongoseddwa mu muntu nga tebannatuuka bali balina okubanga bateekebwa mu byuma ebikuza abaana oba bubita incubators kugamba bali balina okubanga ate mpozi babateeka mu byuma ebyo bibakuza oba ebikuza omwana oyo era nga maama ogugwe basobola okubanga tempozi bamuyambako kubanga akamula amabeere ne bagawa omwana oli kubanga yitasobola kubanga ayonka mu mbeera eyo maama gakyamutwalira ebbanga ne batuuka ekiseera ne babasi kwegamba ne batuusa okubata olwe ebbanja eryeyongera oba olw'ensimbi ezeyongera kubanga olwedde baali bafuna dda obuzibu bw'ensimbi okuviira ddala ku mwana eyasooka okufa omulongo baba sawa kakadeke simi kwa sako nubu kande usatu obu okuzala omwana oba okuzala abalongo baba jakobu kande usatu na kakadeke simi kwa gamba bato edani baba umulambo guwawe ni masoro kubanga bagi ndo guzika kati mumbereyo Edwaliro nisigala nga lida bidu nono omwana kwa sate mpozi ni nakawele ila chatu wale naku ni chitu wala ebanga okuvira dada muna kuzo mwezi ngawe gambia abili musatu abili munya paka okutusoro na kuruwariru munange batu kane basibula omuzadde ngenda kusomweza ali mu makati ga January yao
nakabere mugamba akakati okusinzira ku mbereri wo agwe tukusibudde naye tetugenda kusola kubanga tempuzi tuto omwana paka ate nga musodo okubanga musasule banja oba musasule banja musoko kubanga mutwala omwana olonno tusola kubanga tukwatagana mu mbere endala wabula okusinzira kusalongo hakimu wemba gamba nti banonyeza sente mubine mulungi hakimu wembo muvuzi wa boda boda songa ate omukyala Beatrice yebambi atambuza mere eyakatogo mu Kampala kale ogenda okwesanga enfuna yaabwe kiba kizibu nnyo okubanga balizinga obukadde bwa sente kati no babagamba nti basasula obukadde 18 basobola okubanga batwala omwana waabwe kimu kiberekeri ati naye nalongo kusanyisa wagamba obukadde 18 mutufu tetukirowooza nga nako tetuzifuna nga nako tewali yali azikutteko nga nazize nazaawamu era nga nawano mu Uganda ne tuba tugenze maka ku maka obukadde 18 sente nyingi naye munange bwekityo bye babagamba era okusinziira ku bakulu mu ddwaliro n'obannyonnyola bagamba nti yes ebbanja lyawera mpola mpola kuba obala okuva mu December nga gwako okutuuka nga guno omwezi gwa January guweddeko kitegeeza nti ebbanga lyali ligenze nga bali mu ddwaliro eryo ate nga ddwaliro lya bwannannyini si ddwaliro lya gavumenti mu mbeera eyo bano banoonyeza ssente mu buli kasonda mu buli kanyomero mbenganda mbemikwano kwosa ate mpozi naabo abaziyakisa ssente zibuze era mu mbeera eyo bakyalemereddwa wabula bakuba omulanga maama agamba nti obulumi bwayitamu bungi olw'obutanyosa mwana oli amabeere gamuluma ate n'ekitali ekyo si mabeere gokka wabula nti n'omwana yennyini tamulabako omwana yeetaaga okuba ng'amulabako omwana we naye ekyo takisobola olw'okuba nti munna eddwaliro libabanja bagezezaako buli kisoboka kiganye naabwe eddwaliro bagamba nti mutuufu okusinziira munnaye ku mbeera eyaffe naffe tulina engeri gye tukolamu ebintu byaffe tetusobola kuta tetusobola kubagamba nti kino bakiri naye balina okumala okusasula ssente tulyoke tubawe omwana kakati enkalu ziri awo eddwaliro ligamba balina okusasula ssente era bagambye nti bagenda kuteesa oba bali redi okuteesa ne Saalongo babeeko n'endagaano gye bakola olundi basobole okubanga bata omwana agende ewa maama we naye nga mubimu ku bibagamba basooka nayo gamba asasule ng'obukadde 3 buli wiiki olundi basobola okubanga mala ebbanja wabula ekitasoboka oba ekitasoboka era nga Saalongo agamba si kisobola n'agamba nti nsobola okusasula 2,500 buli wiiki naye ezo ssente ze mungamba nnyingi kati bagamba nti yes tugenda kuteesa ne Saalongo naye ekikulu si kya kumusonyiwa ssente ekikulu agenda kusasula atya ssente zino olwasobola okubanga ate mpozi afunira ki ebintu bino si byangu naye nga tuzeeko emabega mujjukire mabega kaawo waliwo embeera eyaliwo omusawo yagaana okukwata ku mulwadde ku nakawere actually ku mukyala yali olubuto bwato n'afa mu mbeera y'okuba nti yasooka kusaba ssente alyoke akole ku muntu bano ekyenjawulo ekiri ku bano nti basoose kukola ku muntu ne bataasa obulamu ne babanja ssente oluvannyuma however much nti na kino ekiriwo nakyo si kyangu nti bannaye okusaba muno obukadde 2 mu kaseera kano ng'embeera gyali mbutuufu yeeyo oyinza okwebuuza zigenda kuvaawa ekyo kiwiza okukyebuuza nange n'enkyebuuza naye nga munnange embeera yeeyo kale y'embeera eyo naye nga bambi omwoyo gw'omwana waabwe gubaluma okuba nti bamulabako maama tamuyonsaako naye ate n'ebbanja eribali mbulaga eddene bwe lityo nalyo libalirire okuba nti abantu bano bagenda kujjawa ssente lisasula ebbanja eryo tetuganye abantu abasinga munaye twetegekerwa abantu okuba nti bagenda okuzaala naye kizibu okutegeka obukadde 10 okugyako ng'omuntu agenda kuzaalira mu malwaliro oba ogenjawulo oba kale munnaye waliwo abazitegeka abazirina naye abantu batekawo oluusi akasente akasaamusaamu nti kale agenda kuzaalira wanti jindi ayinza kuzaalira wanti jindi ayinza kutwala ssente meka bwezi kwekweteeka abantu kwe bakola era okusinziira ku Beatrice agamba nti bulijjo azaalira 3,000 era ng'agenda okuzaala ngezi weeziri oba niwegaba 5 nti ezo tetusobola naye ssente ziri mu bukadde 10-12 ekyamazima ekyo kiba kigezze ku muntu owa bulijjo oba omuntu wa wansi naye katusabe wabeewo enteesiganya ennungi wakati w'abasawo oba eddwaliro kw'ossa ate mpozi ne famire eno
bambi bafunye obwenkanya ate era beke kunyigirizibwa nnyo. Naye ate nebazaamu ko akensuso olw'okuba nti eddwaliro lyakkiriza okuba nga likola ku bantu yadde nga baali tebannaba kuba nga basasula ssente. Ekyo nkibeebazaamu naye ate era babeere ba kisa n'embeera eno basobola okuba nga bagikwata mu bukkakkamu kubanga bannange ssente tezirabika. Nze salina sifa kubala kumira mpeera mwebali nnyo okuba nga mugobera. Assalamu alaikum.